Bakansala okuva mu ggombolola y'e Makindye olwaleero bakoze bulungi bwansi ku mizikiti egy'enjawulo abayisiraamu okusobola okusaalira olunaku lwabwe olw'enkya mu mizikiti egitemagana nga Mukene. Bano babadde bakulembeddwa minisita w'ebyobulamu mu kansala eno Nassaazi era kansala w'e Rukuli bagamba nti bakikoze okusobozesa abayisiraamu okusaalira Idi mu bifo ebiyonjo. Twagala okulaba nga bannaffe abayisiraamu basaalira ewantu nga weeyagaza nga wayonjo nga tewalina buwoobu n'obukyafu buva mu manju era mu kyo mulimu n'okunuuna mu toilet. Septic tanks zaabwe tezireeta kawoowo kabi eri ate abazze okukyala. Yonja bantu baffe era Honorable Nassaazi ansuubizza munaku ntono ajja kumpayo n'ekimotoka kya ttooyi ate nzija nnoniremu abatuuze bange ttooyi. Oluvannyuma lw'okulaba nti emizikiti gyange gye nnaddembeera waabadde wakyafu nnyo ne nkyeteeka mu bwongo nti neewalawe watwewakola ki wewali so. Abakulembeze ab'enjawulo omubadde Imaamu n'omuzikiti gwa Kawuku Masjid Muhammad Kiseka, Kansala Chris Mugerwa ssaako ne Kansala Shamimu n'abalala bategeezezza nti kikulu nnyo okufaayo ku masinzizo kubanga buli omu nga mukwatako. Ekitongole kya KCCA olw'enkolagana ennungi gye tulina nakyo nga ab'emizikiti. Twebaza nnyo bannaffe ab'Makindye Division abakoze enteekateeka eno ey'okuddaabulula n'okutuyonja mu buli ngeri yonna yonna. Mu ngeri y'emu akulira emmeeri ya MV Kalangala Haji Sadala Musoke ayozaayozezza abayisiraamu okutuuka ku lunaku olwa Idi oluvannyuma lw'okukomekkereza ekisiibo. Baza okusimba n'enneekwata gye mwekuttemu era nembaagaliza ne Idi ennungi. Nembaagaliza ne Idi ennungi okubeera nga mweyise bulungi ddala ku Idi era mukole empisa zezimu nga ze mubadde mukola nti mwezi ogwa Ramadhani. Ono ajjukizza abaagala okuwummulako ku bizinga by'e Kalangala nti emmere ya MV Kalangala ekyaweereza nga bwe gwali. Obuzibu bwe ku byombo tubasuubira kale okuwummulako n'okucakalako naye nga musigadde mulimu empisa ezo ze mulaze oba ze muyoseza mu kisiibo. Ekisiibo kimerawo ku kuddaabula muntu kulaga muntu bukkiriza bwe era n'obukuwa wefuwad omuntu nga bwolina okweyisa mu nsi ngaogenda mu maaso ogamba kijja nga kijjukizo oba essomo.